Abasawo bano nga bakulembeddwako yaliko mubaka wa UK South Dr. Lume Bayiga nga beegatira mu kibiina ekibataba ki Society of Uganda Private Medical Practitioners bategeeza nga basuubuza eddagala balirinyisiza ebbeeyi oluvannyuma lw'okukimanyako nti erimu ku lyalagiddwa ku bika ebigambibwa okweweeza kawuka ka coronavirus. Twagala okusooka okwapiringa eri abantu baleme kukola magoba mu nnaku. Basabye gavumenti ezitukiremu ebyeko kyekolawo ku nsonga eno kubanga kiyinza okuviirako endwadde endala ate okusajjuka. Abamala gasimula babeera bangi mu takisi omwo obasanga mu baasi obasanga wa wonna mu bibuga omwo mu misusu gy'ebibuga. Nsonga ki erinnyisiza eddagala lino kubanga ebintu bikyayingira ate bikyafuluma eggwanga ebyamaguzi tebinnaba kuyimirizibwa. Tubakubiriza nti muleme kutwala mukisa guno. Kubeera nti mu exploiting abantu. Ebyo nga biri bityo mpaka walubaga y'obukiikakkono Moses Kasibante agabye bikozesa mukunaaba mu ngalo mu katale k'e Kasubi. Abantu obulamu busigale ng'ate tebeebaka nga bakukunadde olw'amabanja. Asabye abantu abajja okugula ebintu n'abo ababitunda okwezesa ttanka zino eziweereddwayo okunaaba mu ngalo okwetangira obulwadde bwa COVID-19. Kubiriza abasuubuzi n'abakulembeze b'akatale kano okubiriza buli abakeeyoniramu okujja nga okunaaba mu ngalo buli kiseera. Ne mu kibuga kati Engineer Faruk Mujumba atadde ttanka mu bitundu eby'enjawulo okuli good shedding nga tusanze abantu abayise n'ababodaboda banaaba mu ngalo. Era pipa weeri abantu obwedda kuva ku makya banaaba engalo n'essaawa zino era tuli mu kunaaba ngalo amazzi ga bwereere. Okupreventinga coronavirus olina okunaaba mu ngalo. Kati n'ensalawo nteekawo bitanka wonna mu Kampala ebiwera 30 kubanga abaana abasinga okunyigiza webana abaavu nga talina wagenda kunabya ate mpangadde n'abamu nakula n'abo abamu ba ku street. Ne bassente b'ebyalo ejjinja abawanjagidde gavumenti okuvaayo eyongera amaanyi mu kulwanyisa akawuka ka coronavirus nga bategeeza nti emu ku bifo ebyalagirwa okuggalwawo ate amabaala abantu basalawo gateeka mu maka gaabwe kati gye beekatankirira ebbidde. Nga akolera ku kyalo okwo ayina wakukwasula baala agijja mu maaso n'agalawo mu maaso. Abantu bebayita manju. Basente bakwogera bino babadde basinkanye omubaka wa Jinja West Team Parliament Moses Grace Barieko mu makage jabakwasiriza sabuni n'ebidomola biyambeka abantu mukunaaba engalo okwetangira obulwadde obwo. Nti amaadi tulikozesa maki manji ino bwe kiba kisoboike niwe abafuna aliko waife ayongereyo. Aya abantu abandi twasaba ku affording sanitizer dine. So buti nga nze nga wentera okukola mu constituency yange era noniza mikwano gyange nze yaneegema. Muyimbi Samuel Obujinga amanyiddwa nga Jingo Show addukiridde abantu be busabala n'eggangu n'ebikozesa mu kunaaba mu ngalo. Addo sabuuni okunaaba uno tunaaba omubiri ne tunaabe n'engalo tubeere nga tuli bayonjo. Atubuulidde lwaki yasazeewo okuddukirira abantu bano kyokka neyanyamira ate olw'ebbeeyi y'ebintu erinnye. Tugaba oluguudo lwonna lwonna. Nze nga nze Jingo Show ku lw'okubanga njagala eggwanga lyange libeere tebenkevu nga saagala mu bantu balwadde nsazeewo okugenda nga mbagabira ku lw'ekibiina kyange kya NRM.